mwabadde ne Zubeda tuli tuti mwadinganye nnyo layida amazima ga Katonda mu ggulu olwokuna nabaya twaliyo fenna ku Serena ne muyambako anti ye yakola diko bambi yes ne tubanga wamutimbirako ne bayambako okugira tebo nga basikabo bati nga tutekako carpet bayite bacha ebe bateka ku bundiko ebitambala ne tunyumya tuli okay we are okay kati olwo mwatuusa mutya ku point we munyumiza byo nawe babivangako guno omulimu gwafe ogumanyi kasuku mweyingiramu buli omu nasigala bafit tewatulabe ne ku birthday era nga tunyuma pozi ku birthday mwade munyumya yes we are okay era seriddamu muyingira mwakanyiza teri kutabaala munno tuli mumu tuli mumu era bonna banga twewaddeyo n'akantu tutya oshabi tugenda muntu ladies and gentlemen yes Zubeda ne Namukasa bati sister Zube zijukidde mulumu kati tulina we tweta Zubeda yangu bamunteerako ku simu nga awanda muliro ne ngamba afudde Namukasa tebako kyayogera ngamba afudde kyenakola manyize ndi muddu awulira muganda wange kakkana. Is ordering your stock from China, Turkey and Dubai stressing you so much? Is it taking you months and months for you to get your stock? Just 1, 2, 3 and trade like a boss you are. 1. Talk to Iran Global Logistics on 0740 152 331. 2. Let us know whether it's sourcing or sending money to a supplier that you would want. 3. Enjoy our unmatched customer service. Trade like a boss with Ryan Global Logistics. Find us at NAMUKASA Street, BBC Building, Room N412. Call us on +256 740 152 331 or +86 180 723 935 15 or +86 132 502 156 85 or visit our website on www.rangloballogistics.biz. Rand Global Air Express Cargo. We move anything, anywhere. Mu ggwanga lyattu Uganda, omulembe omupya mu byensimbi gugguse. Tubadde tusigalidde emabega ng'entereka yaffe yadda nnyo nga tutereka ssente buli we tusanze kumpi awo we tuzirabirako. Naye kati tufunye engeri ennungi eyeesigika ey'okutereka n'okukozesa ssente. Genda ku Google Play oba App Store oteeke Wendi app ku ssimu yo oba nyiga *229# oteeke ssente w'olaba era aweesigika. Ate mwattu zikukolera amagoba buli lunaku. Genda ku Google Play oba App Store oba nyiga *229# okwewandiisa. Wendi wonna w'oli. Mkolechi sente nafu. Wenano genze bina ebisambi bizze. Bofuna sente bintu bigonda. Ne asukulu ni mwongere ku sente ave mu kasota. Adde mu chi. At least adeka markets. Obakala wumu. Naye avuga gold markets. Nalaba bakwata kasota. Avuga markets. Kasota yani. Ate kasota nze mumanyi. Maka grand. Maka grand gyavuga. Yanti maka grand kasota. Kati kano ogenda case amu. Benakukwata mugenda soko iseemu kano.
kayise mo kateeke wano kateeke mama buno wabuje UK kati kimalaawo tokakwatakwatako mozaayiga bineeno ate oyo mozaayi ali wala ne tekinologi oyo muvubuka weesibako waabwe namukasa bugeze ebbeeru totufunako olubuto omuntu agejjamu nagengeze tondaba nga ngeze buli wamu nebwogeze buli wamu buli wamu wanene kati eno emmotoka ye yafudde eggulo ye emmotoka ye bagibba kagundi kali bakabyeko anze nange akange bakabba kati emmotoka yo kubajja kagoza emitwalo nga 2 kati just funa muntu akuggalira obwo obutuli naako kasafesi balina bugundi bebateekawo ne bakabikka nekaba nga tekajira kutuwalege bakabba nengamba sijja mmenyeka n'abasiru kati abakatwala wakatunda bamutunda buli ku maketi kati nezo side mira zoyina zennungi ziri eziriko akataala eno bazibba era nange kawondo yange baali bazibba emirundi ng'egi emmotoka gyovuga ssebo yeri katale kati motoka nsajja emmotoka ya middle class byana babadde bimanyira mbumbu simanya abantu bavuga Range Rover bavuga ezaabwe nange kanvuge n'entono eyange gye nsobola ekisinga obukulu kati wafunye emmotoka yes ate nga tekuliko sente ya musajja nga sente yange yasamira muri genda eri kasuku emmotoka nzi yagiguze nensasula sente nga nsijja ku kadi yange yasamira muri tekuli sente ya musajja gemaze ne bitobizza kana tuyagala nkulimbe nti omusajja yangulidde emmotoka omusajja yakugulidde emmotoka sente yange sente yange luli nali obwavu bunnuma anko jimu nangamba mbu atuguze kali akamotoka akake kakosa kali mufiirako mukulu akakikakosa ke kasobola okufiira mukulu akamotoka asobola okukeetikka n'akateeka ku gondi nina nno kyennoonya wano kyenjagala okulaga asobola okukeetikka n'akateeka ku mugongo kati mbeera sitegeera waaki ate abaagamba nti kati producer checkinga gundi yo title gye ntaddeko otegeke ebifaananyi byabwe tulya nti olwo mu kukola waabwe tuva kukola manyi gundi yange babadde akati wakomyewo okukola tetulina budde bwaba bigambo nakulaba ng'onsuulira tawulo nasobola butakuyirawo bode neŋŋamba yoyo mwana tu nasobola butakuyirawo bode kuku nga nkulaba ng'okutte wansi ne waggulu naye kati kye mwandikoze namukasa abantu abamu temubaddamu kubanga abantu bajja lowooza muli bayombi omanyi abannayuganda bakoowa abannayuganda bakoowa entalo kati olina okuba selective mu lutalo lw'olwana n'omanya luno nduyingira luno si luyingira kuba bw'osukka ennyo abantu bakoowa ne baga naye buli kiseera abeera mu lutalo n'ebigambo nasazeewo okusirika buli kimu ngenda bagambye osala omugambo Namukasa naye oba ebigambo byenzirira buddizi naye kasuku nze sisala bigambo ebintu biba bituufu naye bituuka ne bikyuka oba kibikyuka walayi bituuka ne bikyuka bituuka ne bikyuka bitya wagamba nti Namatovu yanoba njagala bwe nkwagala betumala wano tukole ono mukwano gwange badde ngenda kukola naye nkyaka nkole naye leero kola ddala lumu gye tuli kasuku oli mukwano gwa Namatovu mukwano gwange tetwogera nnyo bya buli lunaku naye bwandaba alaba oyo Kasuku akubire ku passport ye entry ne exit aliwa yali balabika basortinga out issues zaabwe nsenkubuuta akubire passport bwebanga teyagenda kati gwe wagamba nti yali anobye oba yali abombye ati yali tabombye yali anobye naye gwe ng'ate bw'anoba bulungi abantu abanobera UK obamanyi ng'agenza ati banda balina omwana we UK gy'asomera kati aleko ba yali agenze ekyala Namukasa ebigambo bigenda tuleetera obuzibu nedda alo akuba namuvaako yanvuma ekitwe ani Namatovu maama naye sagala muyingira nakoowa nakooye entalo Kasuku oyogera kino oli ne bakikyusa
oba wakwogera ku bano ogenda balabanga batereza relationship yaabwe gwendo n'osigala mu bbanga nti Namukasa wa bigambo. Eva yali abombedde eri gundi yabinyumiza. Eva yali agenze gundi yabinyumiza. Toyogera yabikunyumiza ate kati banakunyumiza batya omulundi oguddako. Bana Esther entebe eno hai oli munene. Eno yamenyese wano. Ono Yamenyeka wano. Ate yo sosi ya amaanyi. Yabinyumiza nanyumiza Nebya Irini. Yes. Ate oyo waabwe. Oyo baba yabikubuulira then byali bituufu. Anti naye kati anti oteekangako kali kambu. Si mbu. Oteekako kali nti naye basobola otegeeragana. Naffe twalebangamu naye ng'obagamba anti ko kati omaye kati ekizibu ekiriwo Namukasa enaku zino information etambula. Okitegeera ebeera buli wamu Namukasa na kati tuyinza okuba tuli wano ng'omwana n'ayita bwine yakugulira emmotoka. Nga gwowoza nti kyokola ki? Bannanga aveeyo. Era gy'olaba ndaba nnyo abantu ku internet odajja n'aga nti bwino tuleese jjajja wa Kasuku w'abeera. Mugamba ate jjajja wa Kasuku era balina okumanya gy'abeera. Oli n'agamba omusajja waffe w'amaanyi yalaze naye anabeera mu bbanga. Tabeera nti abeera mu bbanga. Era ku kyalo w'abeera babeera bajja kukubira nti jangu olabe waakola ki? Kati oli n'abeeraawo waliwo kyali wange bawalagako maama we w'abeera n'atya nnyo n'agamba bannange ne mugamba you are stupid. Balangako ne wa gravity. Tulaga gye basenga. Tuli mu global village. Era omuntu yenna yenna agamba nti relative wo ensi ebeera emumanyi. Kati lwaki bakola ekyo? Babeera baagala kunafuyambo. Ekyo nno kiri psychological. Babeera baagala kuteeka ku bunkengera omutima gwo si mugumu. Oyinza n'oggwa mu depression. Tolaba abantu nalabye ne gundi ne director general wa URSB ng'agamba yeesonyiye internet. Bamuvumye nnyo. Bigambo ebyogerwa simanyi baba bamuvumye baki naye ebigambo ebyogerwa bw'otaba mugumu ku internet. Naye yo internet si nnyangu. Ate nno mu bakuvuma mubeeramu ne boosiiba nabo ng'ali mu akawunti ndala. Ate olina akuvuma takulabanga kati bwakulaba n'akwesimisizaako. Okitegeera kye ngamba so olina okuba nga oli calculative oyinza omaliriza okoza ensobi oba nga oyingidde depression. Naye kati abo oyo bwino mutuufu. So kati bw'oba oripotinga ogamba nti bannaye ge nafunye Namulondo yabombye naye akyasoma mbeera alabe oba anadda oba tadde. Oba newadde ka self defense ne bw'aba akomyewo. Kale waliwo ne mukwano gwange abadde akola ku gavuna awo naye yagenze muwala. Nati ekyeyo nafuna visa nenti ekyeyo baali bansomeddemu awo mbw'osigala simanyi asayiramu ne ngamba Namukasa kyekintwala obumba mwasimanyi asaba asayiramu ennaku ennumira eyo. Olina emyaka emeka? I'm 25 ngenda making emyaka 25 December. 25 obeera 25 kati oba okuze Namukasa. Kasuku olabawo okwetaagisa nze okubomba siraba. Tewali kikwetaagisa. Naye kati okubomba nandikukkiriza singa obadde ozaddeyo abaana nga babiri. Naye ogenze tolina mwana ofunye kuba kyoba otegeera nkaleke kyoba otegeera nti sebo okubomba is a whole different game. Abantu tubyogera wano omusajja yabombye ne balowooza nti byasaaga. Sebo muganda wange eri kati bantu banyumya bino bya London nze kyenala kati kuno gabe nagenda Leeds mboyo wali depression eyo obeere abasajja obeera mu nnyumba nga neighbor tomulabangako nga muri mu flat eriko emyaliriro nga 8 ng'eyo gy'osula okuyingira oteekamu kigalo oba kaadi then wali n'oteekamu ekisumuluzo okutaaninga booti lifuti w'otaaninga bwe yeggula ekuteekera ddala ku fulo oyo si byakunyiga n'olyoka otuuka ewuwo nga nawo wa kigalo kati ekyekigalo bwe baba bakubanja renti okuva eri wansi toyingira okuva eri wansi waliwo wasooka awo ekigalo oba kaadi n'ojja n'oyingira n'oteekamu ekisumuluzo ekiggula lifuti nekwambusa paka ewuwo n'oteekamu ekigalo oba kaadi kati awo Namukasa nkulaba
kalade n'olyoka oyingira ennyumba olaba ffe wano tuzimba enzimbe y'ekyeyonoonero kati olaba wano ewa Esther wano bali abasajja abazungu be bamukwatira wano ayinza okwewuunya wano ne wavaawo buruumu ngaana akayumba okayingira ng'olaba kafunda naye nga kamala eddiiro nga balikuwadde ebisenge 2 effumbiro mweriri toyina ekinaabiro nga buli kimu kyoyagala mwekiri naye ng'okalaba nga akatini naye nga kakumala kati bakakola mu mbeera nti tebakukkiriza kuba na bantu basukka bana nga temubeerawo bangi bemubeeramu abangi otandikola nga it's a crowd wakunyigiriza ekyeyo si kintu kyangu natambuddemu kano ke natambudde oluusi olaba abo abaana era mbadde mbagamba KFM awo ku makya nti bano abaana boolaba baleekaanira ku intaneti bano oluusi waki tolina baddamu stress, depression, anxiety kyebaliko eyo nga kati wano gwe mukisa gwe bafuna okubaako n'abantu be boogera nabo kuba kati ffe tuva wano n'ogendayo eyo ogeze Dubai n'obasanga nga tebanyumya naye bulungi kasuku biki nze ate awo sikkiriziganya nze era natuuka okuserena nga abantu banneeyogerezaako saabanyega bw'oba wanvumako nenkusanga bw'otaŋŋamba sorry n'otandika ebiboozi biwala isinyega nina empisa embi naye kati bali abali ebweru omubuuza n'omuddamu anti kubanga omanyi lwaki oba omuzzeemu oba tomuzzeemu tolina kyogenda kukyusa abantu balina ebizibu abantu bakola ssente nga zimala olina omusanga n'emmotoka gy'avuga yakabi naye ng'essanyu lye ayagala kubeera waka wano naye nga problemu eriwo tasobola kubeeraka ate n'abeera ne ssente z'ayina eri otegera kyenkunyonnyola nti bakeera ku makya kati nga bw'olaba winta waabwe yatandise oli n'alaba bulabi bino bye tutudde nga wano ng'omusana gwaka amaziga ne gamuyitamu olina okuba nero okukigendako sijja kisobola nze kyannemye neŋŋamba ojja kisobola embeera beene kukwata kasuku nze sirina mwana sirina gwendabirya ssente gyenkola yange ojja mufuna nga mujjeewa ojo omusajja ajja kukuzaalamu ali wagenda kunzaalamu anakwana omusajja ajja kukwana akulye bulungi kyoba osaba kiri kimu gwe fukamira osabe Katonda akuwa omusajja ategeera atagenda kuddukako mu bintu bye nerabamu seerabamu nga nfuuse maama w'omuntu toyagala zaala saagala oba amajiigo gasirira nga gasirira gatya gali kutwala ayinza okuba mumize nnyo ogundi olina ssente tulabe ne mutabani wo omumpe naye Namukasa oyo omwana waki omwesibyeko omwana onazijukira ka boyfriend kange akadda kashema nalina ka boyfriend kange mu Olive siniyattu kali katono bwe kati nga mutono kyovula bansanyusa mutini nga shema bwe yali twase shootinga wamuyimiriramu netwade ewa Shalom ng'omuli bubi yabadde afunye obuwala ne muleka ng'alina obuwala nga tagambwako ati bangambye ensi yabadde omuddugavu wali bannanga naye abaddugavu twabadde bangi abadde ba intaneti bannaye bamanyira ekyana kyagaye mu bulijjo Shalom agamba abakazi mutangaale mu mukazi we yenga muddugavu ayina nga yakiŋŋambye mu Namukasa tangaalamu eŋŋamba Shalom kale ensirugavu ogimanyi kale enzirugavu naye kale enzirugavu bw'oba omanya gibrighteninga obulungi n'obeera muno obuddugavu obwenzikiza sawa nnya waliwo obuddugavu obusiiwuufu oba ku buli bwe bagamba obw'Abasudaani waliyo abantu abaddugavu nga basiiwuufu nga bulaaka we tomutegeera naye kati waliwo ebyo ebyana nga Betina Smart Yana okiraba muddugavu nnyo nga muddugavu naye bw'omutunuulira bw'otyo ogamba omwana oyo yalabika bulungi n'obuddugavu maama nga batujereze muze yabadde wali omuddugavu naye abaddugavu twabadde bangi abaddugavu mwabadde bangi egwo mukolo nze nandesirako bawala beekozanga abo naye gundi yasusiza sipiiki ani Shalom maama yabuzeeko kaaba
ye party de nabadde ninda naye omukazi yamumma emirundi egyo gyonna agamba omukazi anyumya byakisalo yabadde atunnyonnyola so bye tuba twagala bwino nze nabadde ninzeko agambe nebaza maama wange ne taata wange ngambe speech zaiti omwana nangamba tuli ku birthday speech ezo zonna zaaki omukolo gwabadde gwamba bakuyise kulya ate obala n'abaana waki temuweweera nedda gwe tewakyagadde speech zaayitiridde obungi ebyayogeddwa byakutiisizza speech zabadde nyingi kasita yatuuse kusenga ningamba kansooke yagambye sengaawo kati ebyo ebintu Sharon bye yakoze ffenna bye tulina okukola oluusi olabaye kati olaba Namukasa bw'onoofuna kasenteko ne kawera nga weewulira kati omanyi nti omwezi nina ssente bwezi tizijja nga ziwera abantu olina obbagema akajanja n'akamanyiiro nobayita nobaliisa nobanywesa waliwo ebintu ebimu byolina okukola balamu bo ne bategeera nti ono tajja kwanguwa okitegedde olina ebintu byolina okukola ne bamanya nti kati ono gwe twaguddeko yavaako kyekyo Shalom kye yabadde akola yabadde agezaako kutegeeza buli ali eyo nti talina mpisa tayagala mmanya kati muli baddembe okuntwalanga bwendi oba mutwale muwala wammwe ekyo ekintu buli musajja akyetaaga abantu ne babeerawo ne bamanya omuzadde taata w'omwana n'atunuulira muwala we baati n'agenda mu kisenge kye n'akaaba mu mutima ennaku n'emuggwako n'ategeera nti nafiirwa mu muwala wange kati ate ekyo kikuyambako ekirala kimu nti ate taata w'omwana ne maama we balina omubeerako ennyo bamubuuza oli bulungi kuba bamanyi alina omulalu we okitegedde naye akajanja kaba kasalise kuba bategeera nti olaba ali bwati okera ku makya sazaalawo n'omuvuma ebigambo nga 5 anti baayitirira yembeera gye tulimu naye abantu abamu era weetaaga n'obavuma yes era abo bannazaala abatawanya abantu omuyisambu abakumanyira naye anti ebyo byonna obikola ng'olinamu ku ssente bannaye mubikola olinamu ku ssente omwavu tokkirizibwa kuba balamu bo anti omusajja bw'obaamu ne ssente omukazi bw'obaamu ne ssente omusajja buli lwadde eri maama we namugamba omukazi yatutama biki ng'awaga nange mukooye biki agende oluddayo nagamba bebi oli otamami yakutumidde omuntu omwavu badempisa era mbalaba bagenda teesa ebyo kasuku byemuleeta byakisiru yes byakisiru banempisa bw'oba tolina ssente kati ssente abantu banyigama ziri kumalira buli kimu abe ziri kuggwako olitereera ng'obeetondera ekyo ssente bwe zikuggwako weetondere buli gwe wanyiiza obe n'empisa naye tomanyiirwa ng'olina ssente z'ekyo abakazi nki bagambye kyekiri kyenga ina Mukasa ba ne ssente bw'oba ne ssente ogenda paakinga emmotoka yeeyo ogamba omwami banaye tuve wano muli mulumbe bakumanyidde omwami omugambe nti nze kaŋŋende ogikumemu ekisumuluzo ogende sebyo byakutuulamu ate ye akyaliwo obeera awo onyige abayisaawo obuugi bakutunulire omulinda akutugeko bw'omugamba kimu nti bebi nze kaŋŋende eka ojja kunsangayo abe n'emirembe gye wano kiba kiyinza obbaluma ekyo Namukasa ate mu nnyimba ezo mubaamu bajja bammwe omusajja nga yafiiridde oyinza okusavinga ne mujjawe obuugi weetalodde eno bw'ofukamya agamba ne bali batwalireko kumba otwalira bajjawe ne balyoka bakugeyo obusiwuufu ntabola nze jjajja wange yagamba egyo emikolo beegityo omwana ati bamugamba tuula wali iye osavingirawo ne mujjawe obuugi nze sabalaba famire z'abasajja nze buli relationship gye mbamu sibeesembereza bageyi babi nnyo akugeya amanyi bakazi be bonna bwakuyita mukyala waffe kumba alina abalala bamanyi 5 tompulira saagala mbeera mu relationship tubeeramu babiri okanyagamba gende wamwe nkoleyo ki ngenda basala ddagala yamanya tokyala nedda wena Mukasa ojja mmalako saagala kwesembereza muula
ogenda malako eyo attitude ye yetagisa olaba abawala yesibye ku mulamu we amura n'omugamba kiki kakana beba badiringira nno lumu n'abakyala ate n'alyoka n'obugulu bannange watomera kankateekako wano bali mwakeedi ne bakuteekako kogwe banayemuura nkwagala nnyo oli otya n'ogula ebirabo eby'okumu bakyagula ebirabo abakola nga beegula nze banteedako kwematira na kwepanka nze sigenda mu famire z'abasajja tozungirayo sibibeeramu kati ekyo kyoliko kituufu ogumye batijise bali abalala olwogumye era muli musajja era nze kasita tutandika relationship nkuwerawo terms and condition saagala famire gyo saagala kamanyiro bwe kati bwekakula bwe bakujja n'empisa embi ti omuwala alina empisa embi bazze ewaka olwo bakutenda obukyafu tokyaza sikyala ate ennaku zino abantu babigenze babipiikingira ddala kiba kirungi bw'oba okyaziza baganda bo tokyala sikyaza buli omu atuulekewo naye ebigambo bwe bityo bibadde bigenda okukulakira nabawulidde mu NAMUKASA asala ebigambo nange sisala bigambo oyogera mazima njogera mazima jasoba lwaki batuuka ne baneefuula ne bagamba tumukole ka olaba kasuku Rema batabuka ne Namulondo batabukira ddala era Rema badde atambula na Farida era nze nina ne wennali ku mukolo era ng'alina Farida anti ng'oli yabombawo ogambye yali yabomba ng'akomyewo yes Farida yani muganda wa Ssebunya yabadde atambula ennyo ne Rema eva nga bamukatingako kati balabika oba due to public demand ne bakwatayo akantu olwo ne kiswala kati era tebakyatambula bonna kugambye tebatambula bonna abeera na Farida naye Namulondo baali bajja mugoba batwala ebigambo mu bufumbo bwabale ate nalabye Rema ayita Kenzo wali yamubuuza abantu babadde basaakaanye baleekaana namubuuza kutatama storage naye ekyo kyeyakoze kirungi abantu bagwa akajanja kati bagenda tuka bakimanyiire buli bakikola bwe bati bagenda tuka nga kiri nnomo naye fonna babadde balaba nga tekiri nnomo naye nozanti ne Rema alabika okuba busungu yali akyayina naye kano ke baali ku mukolo bonna ku birthday y'omwana nooza bambi nakkakkana ekya birthday kyo saakitegeera oyo omwana ye wa Rema wa Kenzo Maya bakola birthday yali mwana wa Kenzo yasooka mukyala we eri yasooka bwe yateeka mu video ya Stamina anti n'oli wa Lugave Kenzo afunye mu Lugave oyo kati oyo Maya jjukira Maya yabeera nnyo ne Rema okitegeera bondi y'amaanyi kati bali nabo ne bajja ku birthday ono zakakajanja sikayina nange seerabamu nti omwana w'omusajja akuziza amazaalibwa ngende nze NAMUKASA nze n'abaana b'abasajja kati Ssebunya ate yekyo ekyali kimututte yalayokeddeko omukyala we ku gaadi ye Ssebunya abeerawo alinga ubagayi ubagayi akola atya avuga mukyala mekera awo ebintu by'ekisibo naye Ssebunya ayagala otambula ne wala yawe yali anonyewo ki yali aberekeddeko mukyala we oba yali ayagala connection ya minister omanyi ku bonna bonna ogundi abasinga amayinja minister amwagalako ki connection yaki tomanya kati olaba oyo minister n'ofuna ka connection ova ne ku blue passport nodda ku green n'agamba okolera mu ofiisi ye ne bakukyusiza passport abo abantu bwe batyo bo beetaaga leeta mbadde neerabidde nakuleeteddeyo biswiti nakuwaayo bannange NAMUKASA owange n'osalawo njiwemu naye biki ebyayiise kaveera ebyayiise ani yaswetinze switi naye kano ko tekaatobye tekali weti smelling badly wala loni beera n'ebintu byo NAMUKASA omwana oyo tomuyimire obulaba bw'omutunuulira wenna amaaso NAMUKASA oyagala kulya mwana oyo nze nakowa abasajja maama we yamunkwasa kati nkwe ku kinkwo kano byonna sejja busobola buki obwo bujjajja masitiiki
owali waawo tajukira bujaja masiki bwe twalina kusoma ate nze nasoma naawe bujaja masiki wasazeewo kwetikira bali Kampala eyo maazi chocolate tomumanyi ndaba birabe bayita maazi kale nkuwadde obwo anna byobwo bubiri mwebale kasuku kwetika olinoga nsiinako enakuleetedde buli muntu genda muwaayo buli muntu muweeyo mutulangira era ne Shalom nakimugambye ejjo nti ki tulidde emmere naye totulangira emmere yasoose kunnangirira ku layini nti nakoma kulya ku Serena ate nali ndya mberenge ye ekivulu kyali kitya ekivulu kyali masavu kyanyuma kiri ekivulu kyaswaza abaana anti bali bagamba tugenda kibeera mu feka abantu bajja mbungi lwakwera mwalimu ebyatu disappointinga ati nga ba MC be baali baani baleeta abawala bawo Kasozi omuwala ne Daaga yagezaako naye omuwala ng'alingaze ku speech day omuwala nti naye kati ebintu ayingira biyingire bandisoose n'akola emakindye totuleetera Serena n'otukubako lumu yandisoose emakindye balina bino show za TV zaabwe zibalanga n'asooka akola mu bbaalabaala bwe nayogeddeko ne bagamba Namukasa alina empisa embi naye akoze bupusikati obutu wigi yeereze bwetyo bani yaginsodins ayogera nga ali ku show ibannange wadde tukkiriza TV basponsa nti bateekawo amateeka ne tuleeta abantu baffe tomanyi babadde ba main sponsor nabo babadde ba sponsor ne balyoka batuleetera abantu baabwe omwana n'alyoka atusuliramu ankara suuti kyeki kombine yakasuuti tozima ankara suuti bwe yazimaze n'agenda n'akyusa yabadde nga birthday party n'atusuulira mu shoti era ya ankara ne sikoola yakubye sikoola yakubye sikoola awo ku Serena awo twagudde ku kizibu Namukasa kati mekanisa owalana waaki simuwalana ate yankolaki simuwalana omuntu atanvuma just sanyumiddwa ate nzenzeko eya complaininze ne bazubeda ba complainings twegeyezaamu mwabadde ne Zubeda tuli tuti mwaddinganye nnyo layida amazima ga Katonda mu ggulu olwokuna twaliyo ffenna ku Serena ne muyambako anti ye yakola diko bambi yes ne tubanga wamutimbirako ne bayambako okugira tebo nga basikabu bati nga tuteekako kapeti bayita bacha ebe bateeka ku bundiko ebitambaala ne tunyumya tuli okay we are okay kati olwo mwatuusa mutya ku point we munyumiza byo naawe babivangako guno omulimu gwaffe ogumanyi kasuku mweyingiramu buli omu n'asigala profit tewatulabe ne ku birthday era nga tunyumya posi ku birthday mwadde munyumya yes we are okay era seriddamu muyingira emwakanyiza teri kutabaala munno tuli mumu tuli mumu era bondaba nga twewaddeyo n'akantu tutya oshabi tugenda muntu ladies and gentlemen yes Zubeda ne Namukasa bati sister Zube zijukidde mulumo kati tulina we tweta Zubeda bamunteerako ku ssimu nga awanda muliro ne ngamba afudde Namukasa tebako kyayogera ngamba afudde kyenakola manyize ndi muddu awulira muganda wange kakkana anga akanya muganda wange olaba okumalako n'ensi eno bwoti bwolina obbeera bwe bakutuuza mu bigambo ng'olaba gwali mu nsobi kakkana tandika muganda wange obadde ogamba otya Zubeda yakwata wansi ne waggulu naŋŋamba kasuku ŋŋenda kusibira akawala kaatu gwokatukuba wano mu face kankasibe embagamba bano nina ekizibu kimu waki buli muntu abeerawo bagamba nti nze mubasibyeko
Junior Lulibe yalinga avuma abantu Kasuku go Kasuku ya musibyeko Shalo Kasuku go tusibyeko Shalo Kasuku go tusibyeko Ntambi Kasuku go tusibyeko Namukasa Kasuku go tusibyeko Talk and Talk Show Kasuku akakawala ko ngenda kalabako naye wai omusajja agamba okuwangala kuno kukulabisa bingi Namukasa ne Zubeda mbubali era bw'otulaba n'akantu nga tuli mu buntu totya n'ebitambaala batimba bonna ku show ya lutalo yes naye olaba Kasuku tolemezaamu omuntu aba yakutira baganda bo omuntu omukwatako kyomukutteko n'ogenda kukiddako bwe mwesanga ne munyumya ebyo ne bivaawo ate kati engeri gye tuli mu bintu ebifaanagana muba mulina okwesanga wangi oba olina okijja mu fiiti nze siramezaamu poza omuntu nga kati namatovu yakuvuma akatwe ekitwe si katwe yagamba ogira ekitwe omuwala oyo agira ekitwe nekikuluma kyannuma nenzijayo n'enviiri akati siddanga mukwagala siba nviiri zinzimbye omutwe kampitira mbeera mu bukofiira naye nkagambye Namukasa guno omwaka it's been a roller coaster naye gundi ali wa Jenkins tagenda kujja leero tugenda wali Jenkins oyo mugenda tutaasa butaasa ne Bati lwakwa Bati namusonye yanyambye ku mmotoka ne bangamba nga bwendi wa fake news sebo tebanjagala kutoka and talk ani asobola okujja kutoka and talk yiri sibaze etoloze ekifo bonna buli kumacha bakera kansiro olw'omukaaga gwe baleeta Kasukwagwe eddalu nalabye kanso mukazi wattu abaala bupaasi bamuyola ebigere naye nze ddala bakansa nenga tagala basobola nga bemulugunyanye nga era nagamba Moze kanso bw'amalako emyezi 4 ojja mmanya muntu nnyo ngenda mmanya kanso muntu nnyo ate mulogo kati ayita ku ddogo lya Jenkins but ne Uncle Eddie bannange tebagala muntu abayingirira kintu kyabwe nabawula otusibyeko wano Namukasa tetujja kukkiriza Jenkins nafuna n'agayimuka nabagamba ne bagati kati banayindowooza tufune Namukasa Kasuku ofaaki tetumala oba tukuleka okole ne Namukasa views zetukuwa ntono era ogendera nti bantu bomanyi mulimu omuntu era nze nabagamba abula Namukasa yasama nedda era nze wawakasa emyezi 4 nagamba oyo Moze nanga naye nanga mingi ngamba Kasuku ayinza kwatirirako naye nga buli wendaba Bati ndaba Jenkins ndaba Uncle Eddie ng'entunula gye batunuuliramu omwana olaba si kyekyo kansa agulewo kyano ye nabadde yagala mugala kuba ate byemmotoka byatuuse nga binstresses bwendamu musanga agulewo kyano ye akole ebyobulimi n'obulunzi ate ali mu mateeka naawe lekerawo ebintu by'ekisiru naye kati mulaba ebyo bikola amateeka gakola ku Kasuku abantu tebaagala bintu biri serious ffe buuza oyo Moze tuwegeziwaza nti twagala nnyo obululu bwa Amerika tutudde tubwogeddeko bwakola twabujjayo shendala gye twateekayo nga tunyumya ku bubina bw'abantu yakola naye ebyerection ne tubijjayo ng'abantu babimanyi kati naye nammwe mwagala kumanyiira balabi Namukasa obululu bwa Amerika wali obwogerako tubayisamu bwe kibadde abaana baagaana obbulaba ne baba mwerabire ku buntu bwammwe tetujja sobola kati kanso bw'anazza mu by'amateeka aleeta tamuzi ezo ennene tebajja kanso nalabe kati damulabeko ewa Seimo waliwo kyano gyabeerako n'omwami omu bambi it's growing batandise okufuna traction naffe newaffe bali mu kukola bayita girls hostel tujja bawa space bakole bayita girls hostel oba naawe bakutuukeko girls hostel nga mukola ki nga bola boys dormitory nga muli mwani nani kanso nani alina tiimu ye alina abantu be bali basatu bakuteekemu ng'owookuna aleeta abantu be bapya bonna bajja zimba ekintu mpolampola bazimbe nange nazimba kirina we kitandikira bazimbe nange nazimba ojja genda olaba nga bakigusizza
bambi kasate baleeta mbozi za bafumbo omo abantu tebazaagala tebabyagala abantu bagala byaba bebi bani yes eno Uganda togiteekako maanyi kati wamukomesaawo ku kyano no naye sisaamugoba twamugamba kwali just anoonye program gy'asobola okukola tugibawe kutoka ntok temukyamwetaaga si gye tugambye bannange naye pati erabika eyali awo alabika baali buli omu keefusi omukulu ng'ambuuza namukasa mumutwala mugamba lwaki ogenda kuba munkoze bubi eyo mundu yange mmenye mugamba tukyakirowoozaako naddamu nankubira kasu mwamaliriza meeting konze lwaki omwana oyo kyokka yali agala nagenda bweru kati mwagala mutwala emugamba moze kakkana naye ndowooza n'ofiira wano moze adda buzze mu kyalo naye akangende nkole small scale farming ate mu byobulunzi agenda mu small scale omusajja alajjano obutuusa alinagamba wayi ono amulaajanira ne bali bagamba toleeta tetukyayagala naye abantu abo kiki ekintu tukizimbye wamu kyova nabeera nalaba neŋŋamba ekintu tukireke nga bwe kiri twali twagala teekamu ddoboozi lyawala tufunengako like okiteeka because views z'abasajja yisiza oluberawo naye omukyala kuba ekiseko abakyala balina attraction muntu alaba amabeere n'alaba emimwa some people can be attracted to that others they just want okulaba female number kati nabu zino TV ezimu zi employing abantu because balabika bulungi kyavula tulina abantu bali ku TV nga bakibogwe naye nga kalabika bulungi so kati eyo reason endala okufuna view y'omukyala not necessarily for the women but the view y'omukyala ku kye tubeera twogerako okitegeera mwagala view y'omukyala oba recording ne mukubawo kakubi kubanga abo abasajja basatu babeera endowooza yo bajja giggobya balabika yirizi ate ennaku zino baati mukambwe oba kiki ate yakutte wansi ne waggulu oba obusungu abujjawa tayagalirako ddala bakyala kutuuka takyayagalira ddala mumanyiira olimba kimu bibiri n'akwambala ogenda olaba empala agijjeemu agikutte agenze nayo sirina kyenjogadde kibi baati tanyingira tasobola kuyingira takikola naye ate era olina okuguma namukasa bizinesi gye tulimu yakwogera ku bantu bw'onoddaawo mbosimaala gyakujogerako naye jenkins red mulaba ogenda mulaba tujja kwekuba naye nga bannaye luseke nyamunyam is happening 14th December miliyoni 2 kuliko ki meza y'abantu 10 tugenda kuwa empombo za yaya zonna tukuwe afcon lusani ya 2 zibeereko ennene bwe ziti tugenda kuwa crate ya bia crate ya soda n'omuzinga gwa kyoyagala tugenda kuwa tuli mu kulya kwerere tojja ng'olina ebyamagezi by'osuubira tebajja jangu kulya kunywa kunyumirwa na kuyiga omugagga bamukuuma batya kikuuma bagagga edition yeno gye tuleeta butereevu so oba olina omugaggawo mupambane ajje ngenda kujja ne tifini yange kuba emmere endaba nyingi tifini yange bagibbye ku mukolo gwa Shalom eggulo waze ne tifini naze ne tifini ne botto ne mpakinga emmere yange ne juice wala kwa juice namufunye ne tifini yabulidde ddala nga mpakinze mu emmere yange kati kyengenda okukola nja kujja ne tifini yange era kolwo kasa mpakinga bwenti nga mitwalirawo mu motoka kuba bye bintu bingi twale kyamisa naye abaana babirya nze byange nja parkingako ndiyeko ne parking naye ebyo byonna byogera emmeeza waguze iya mugagga waffe agenda gula kwe ngendo tuula ani owa Victoria Muga njagala okubuuzaako ku Professor Muganga wiiki eno nkutuukako ssebo sente z'emmeeza 2 agenda gula 2 yagamba 2 zimiliyoni 4 njagala ba influencer wa Victoria University batuule n'abakola mu ofiisi yo batuule baboosi muleete abakozi bammwe bajje munyumirweko nabo otegera kyengunyonyola naye mu kiseera tubeeraawo
stress za mirimu omuntu okoowa so ye embeera eri awo luseke nyam gye tugendamu obudde tebuweddeyo mbadde njagala twogere ku musango gwa gondi ogwa haji naye ndowooza tugutwale ewa mukasa wali tulina okukwatayo namukasa ne mukasa edition tugenda wali kumusanga ku jevaini bwe bakoledde ne sendi waali so awo wetulaga ekintu kikwate omurro for now namukasa akonsidinze nti ebigambo bijja musuula ewabi naye ate ekirungi ye ne Zubeda kabani ku ndongo kati twetaagayo omuntu avume namukasa oba avume Zubeda alyoka ategeere nga namukasa ne Zubeda bali eno olutalo lujjeewuwo mutuule ku interview ne Zubeda nga mugaaya muntu naye Zubeda yefunira kagato ayogera kagato yajula leti talent ye ey'okuvuma kwaje emyaka ebigambo loni katemem mubeere bulungi mwelaba